endala olw'okutereka obulungi ate n'okutuleranga abaana kavuna mutantwala ab'ekiina mu busujju amukule tukuteba ekiina weewaawo taata kkiriza oŋŋambye nsibumu ebyanguwa ne bannange iye tukuviire ate nga togenda sebo taata kkiriza nga sinasiiba mu byange ne bannange nyinayo ensonga olinawo ensonga mukulu tulina ensonga kasa kunaamala okujanja olwo tujja kutambula tuddeyo gye twavudde ekitegeeza gwe wampuluguutira ebbaluwa ng'olaga okujja omwanga olwaleero mukulu yenze mwennyini amazima gali nti ebbaluwa nagifuna weewaawo taata bakkubire mu ngalo era ekituufu kiri nti najyanukula amiina taata naye amazima gali nti nze mmanyi bye nnakuteeramu ye taata naye mu ddakiika emu ye taata oyinza okutegeeza ku banne ebyebbaluwa eyo tewali ttabu sebo taata kkiriza ffe boolaba wano tulina eyatulagirira otyo ali omu ku abo abakomba enziro ku mugongo mpulira sebo taata kkiriza ensonga olw'obuzito bwayo n'obukulu bwayo otyo nzikakkane kuwa lusansa nkuwadde olusa tewali ttabu bakuwa engalo mukulu kkiriza weebale mulenzi gwe kuva waggulu n'okkakkana wansi ye taata weebale butaba wagguma nga mugoyo mukulu olutuuka bakulya lwakuoma ate ne kusiibuusa emimwa mukulu ogambye sebo taata kkiriza tukisimba ekiroke nga kyabakyala beebu olutuuka omukyala weddu nga yakukyalidde asooka nenagamba nzize olumpa emmankulata nga lukoya naawe ozze olumpe nzize ndukuwe taata kale lumpa emmankulata kubanga sepolooza aluseero sebo taata kkiriza ebigambo bisirikitu ddala iye bye byawambira era ne bisimba amakanda ku mmeeme yange weewaawo nga binzikiza ebimu ku ebyo yakomba enziro ku mugongo bye yannombojjera otyo tusisinkanye mpulira yaŋŋamba sikumaliya ebiseera ng'abalamuzi endiga mu katale olutuuka anti agenda gisomu n'agamba nantutte naye nga yaswala obugulu bakuwa engalo mubakulembedde n'obuuza ogenda kutwala yakuli oba yakusamba budoogo weewaawo sebo taata kiza yaŋŋamba sikumaliranga ebiseera kisinyangako busiinya nti singa otyo aseeka ensonga z'abaana aweza emeke 18 yesebo abange mumuwe engalo omulenzi era yaŋŋamba nti nja sanga omusajja alekaanekanye mu ntebe ng'ajjudde ekisa otyo era tajja kunduisa ajja kunyangwiza manyi batera okunjogerako abatera okunsanga taata tebannange liri essajja lyeyagalira mu ntebe esebo ne mbagamba nandiyagalidde mu kibbo era ndina kweyagalira owaayo mukulu yomu yayagalira wuwe n'omuulu yeyagalira mu woteeri olutuuka ate anti gyacungiracungira okumwongeza ku supu ekaana amusabaani mazima sebo taata kkiriza oyo nga tannajja nemeddeko nga beesije kuwokutuwaaka olutuuka bw'omulumesa okutambula agwa mwala bakuwa engalo zigwe sebo kkiriza taata oyo gwe tulinze yekka yananzija ku ggwagi embeera etambule yaddeko mulenzi wangi taata ddako abiri nga nkazalujja mukulu kwenteeterera kwoteeterera isebo kakati oyo gwoyogeddeko ye taata nze ne bakulu bannange bano esebo muna ddala nze esebo mba muyita ntya taata anti kati nze ne bano be nakulembeddemu tumuyita senga ekyo nkitegedde esebo naye nze ne bakulu bannange bano esebo muna ddala nze esebo mba muyita ntya mukulu kusaba otubuulire gwe omuyita otya taata bakuwa engalo ntebuse bakuwa nabana engalo ntebuse kubanga taata badde mmanyi ng'otandika okunvumira muno omwange nti mwannyoko mukadde sinza kikolako taata bakwongera endala weewaawo mukulu kati katukole bwe tuti ye taata kogolokoseka nkusalire okuli olusuku ye taata otandikire mu kuyonja weewaawo mukulu bannyinaze bonna batudde eno mbalaba nga bw'obalaba bakutte nti n'emigadde ye mukulu kati njagala eno otuyiseeyiseemu amaaso ye taata oyo gwoyogerako bw'omulaba waatudde ye mukulu omusonga ekajje kabusimba bbiiga jjajjange kakanga yafatamidde ku soda owali hamu oyo yafadda waba teyamunywako mukulu era wadda mukulu kyongambye si kiyinza lwaki oyagala kufuna mputtu mukulu nze natuuzibwa ku kyoto ekyakasaana otyo ku kyoto ekyakasaana okwo baŋŋamba abantu ako tebasonga munwe bakuwa engalo ako kayise okumanya taata abantu abasonga munwe waffe singo ekibala bw'okisonga mu kivundu bakwongera engalo ekyo kituufu ddala ne bwe balya nnaka enswa ennaka bw'ogisongamu tebuuka anti lubaale w'enswa tezitasongwamu lunwe mwongera engalo endala naye taata nange mubaana abange nina gwe neejoogera aliwa ng'ono mwami Kayanja mugamba gwe Kayanja omwenyanja okimanyi waliwo enfukamidde wanyiga sookolege taata Kayanja fukamizaawo si yanfukamizaawo taata tobanga onnangira mu lugezigezi ngamba Kayanja taata oli Kayanja ndi Kayanja mu bakulu mugambikako oli ku Kayanja ndi ku Kayanja taata mulenzi gwe wangi taata najjiddwa omugenyi n'eggaali olutuuka taata
nanti kakati Esebo. Omugenyi agenda akukyalira tewamwetegekedde. Esebo. Kati ng'ogamba abaana abange mwe babaalire mu ddiiro. Esebo. Gwekka wansi mu kisenge. Taata. Ofune w'osuza omugenyi. Bwe kiri oteteekanyizza. Kyokka muba muggalawo bwe mutya enju. Otyo. Mwebake. Esebo. N'akugamba nazze n'eggaali eri ku lubalaza. Abaana mbasinize wansi w'ebitanda kati yongisuzeewa. Ogiwanika ku mabaati waggulu. Naye bakuwa engalo olulenzi gwe. Amiina taata. Golokoka yaka. Amiina ssebo. Gw'oyogeddeko mumanyi. Amiina zengeri ziva mu baana abange. Ensonga gyeyogeddeko nayo ngimanyi. Mukulu bakwongera engalo ku lw'ekyo taata. Era kye kyanteesezaawo ekidaala kino. Ye ssebo. Kati njagala osiire ng'ennangaazi ento. Ye mukulu. Odde muzaamugula. Mukulu kkiriza. Ye. Ffe tusigadde kuduula nga bakatuliki. Olutuuka. Taata omukatuliki yasinga okudaala mu nsi muno. Atudaala ati. Agera ssaawa ey'omunaana. Nga bakuzibye akaba, bakuzinze kabaasa, bakutadde mu ssanduuko, n'akutandika n'oluyimba. Fuuba, fuuba, eggulu y'empeera, n'ogamba fuuba atya ng'omusibye emikono n'amagulu. Bwe nkulabye, olaba otenda omukatuliki. Tomanyi kiri mu bajjajjange bakristaayo. Baduula. Gusekeredde. Baduula batya taata? Anti Katonda abajjako munnammwe. Taata. Ne mufuna ssanduuko ne mumuteekamu. Ne mukubangisa kwaya nnamba emukudaalire. Taata. Mutandikako na luyimba. Otyo. Lw'oyagala? Lwenjagala taata. Omwana wo yeebase. Mugamba yi tulokyo okukwatira omuntu mu ssanduuko. Mukulu oli. Kati mugenda okumuziika. Esebo. Mumutwala mu bitooke. Mpulira. Ne mumuddamu. Mutya taata. Ffe tugenda mu kibuga. Ekibuga ky'omuli emimwanyi n'ebi. Naye mukulu gw'osinga okumanya ebingi. N'abasiraamu baduula. Leka tonnangirizaako jihaadi. Naye nga kyamazima. Taata. Kwejjange mulina seeka mulamba. Seeka nsereko kwejjange. Akola atya taata. Kati bwe tubeereyo ku bukojjange waliwo ebisobye. Mpulira. Yakulira. Mpulira. Abava ku maaso. Yessebo. N'erinnya ne bamutuuma Marehemu. Yessebo. Ate bamutuuma Marehemu. Ye taata. Ne mulyoka mutegeka kabbuli. Nga mutaddemu n'akatoka mwana ndaani kafuuti nga 2 kitundu. Mpulira. Kati mumuleeta. Yessebo. Mumuteekayo. Yessebo. Seeka atandikiddwa kojja. Atya. Ai Allah. Otyo. Munnaffe ono afuuse Marehemu. Yessebo. Tukusaba mugaziize kabbuli n'ogasinga basimye engazi lumu. Naye okuduula abakulu wonna. Naye ate kyendabye. Taata. Twala omukisa guno okwetondera abakulu mwenna baganda bange mu ddiini. Amazima gali nti. Taata. Bye twogera ebyo tubadde tetubitegeeza. Just tutetenkanya piizi z'abaana. Saaga mu kituufu taata. Mukulu. Sebo taata kkiriza. Ku supidi kw'otutwalira. Guno omukolo guwedde. Ago mazima. Mpozi wakacyayi k'olweggulo y'anaatulumiza. Era okukakasa nti guwedde. Sooka ondage nti munaasanyukira ssenga. Lindako. Taata. Aboolugave ajja mwennyina w'abaani. Eno home ground tokkirizanga okusingira mu home ground. Asaasanyuka okusinga mugatenga n'ez'amaanyi eziraga nti senga tumulindiridde otyo. Mwana wange ali mu byuma gwe tulinze. Enga byo tukuwa kuba bugalo gasenga bwajja.